Olunaku lweggulo, poliisi yakinogaanyizza ng'ebikwekweto kubatanneba kusasula ssente z'ebibaluwa bya poliisi y'okunguudo bwe bitandise. Kino kigendereddwamu okulaba nga bonna ababanjibwa ssente basasula. Abantu bonna abavuga emmotoka tubasaba beekebejja ebidduka byabwe, balabe oba kuliko ekipapula ekibanjibwa, okisasule ng'obudde bukyali okwewala otataaganyizibwa ng'oli ku luguudo ng'ovuga ekidduka kyo. Kino poliisi ekituukirizza era olwaleero ebifo nga Clock Tower, mmotoka ezibadde tezisasula nga bipapula bino zibadde ziboyebwa. Abamu ku bagoba ba takisi balabiddwako nga beegayirira abapoliisi wabula nga buli omu agambibwa kusasula kipapula. Kyokka ate eteeka okuva wa traffic officer ligamba nti emmotoka eweza ebipapula ebina bagipaakinge. Naye wano emmotoka wano zemula ezijjudde wano. Just one receipt zirina muli seat emu bbiri. Naye tulaba nsonga lwaki batupaakinga. Kipapula emmotoka yange erimu ebipapula bibiri byokka. Ekibu kya 10,000 kya 15,000. Lwaki kibateeka ntugenda ntukola? Mulimu ebyasatu asatu bibiri n'ebyokumi n'etaano. Ate mba nkyakoze ezo ngenda zijja wazzeo. Mu bikwekweto bikoleddwa olwaleero, poliisi ekutte aba boda boda batalina pamiti zibakkiriza kubeera ku nguudo. Kino kyerokedde mu bitundu by'ewandegeya. Buli pikipiki ekwatiddwa ebadde eteekebwa ku breakdown. Batukwatira pamiti, ambuziza pamiti yeriwa, nemuwa pamiti yange, afande kikola. Now she asked me, onomusolo, mugambe nti yekweguli, pichi ya company. Ata sigala kimwa gyeko musabaze wange mbwa amuvumye, kiki ayagala. Baga driving pamiti, n'obo bawadde ekipapula ekiraga nti no oba olikulaana z'otambulako tebakikkiriza baagala origin. Patrick Onyango ayogerera poliisi mu Kampala n'emiriraano ategeezezza ng'ebikwekweto bino bwe bijja okugenda mu maaso. Okukubiriza abantu mulanga oba olina ebipapula byaffe bale tukusaba genda osasule. Enkya tetwagala ogwe mu katimba kaffe, tukukwate tukupaakinge mpaka ng'omaze kukola ki? Omwaka oguwedde poliisi yagaba ebipapula ku mmotoka ezaakola emisango ku nguudo eziwera obuwumbi 38. Raymond Tamale, NTV Akawungeezi.